Tukwebaza okulaba mawulire agabotikidde nze Innocent Gusoro. Mukuvuga nyeko na mukugenda mu maaso. Mu lutalo lw'engeri yonna amazima gali nti buli omu aba avuganya. Naye ekyenjawulo kiri nti ebintu ebituyamba biri bibiri. Matu gaffe na maaso gaffe. Tunula nnyo weetegereze nnyo okusinga omuntu omulala yonna. Wuliriza nnyo okusinga omuntu yenna omulala. Fuba okufuna amakulu mu byebakugambye mu by'owulidde okusinga omuntu omulala yenna. Weetegereze nnyo amaaso agakutunuulira. Olina kyojja okufuna. Tunuulira feesi z'abantu. Olina kyojja okufuna. Kyekyokka ekikubulamu. Olyoke ofune obubaka obuli mu kitundu awo. Olyoke weeyongereyo. Ne bwe n'otunula obutunuzi n'owulira buwulizi tojja kweyongerayo. Tuli mwavu, mutwe gwe mwavu.